za msawe eno entukuvu atuli wano maso ga mukama wa Yesu Kristu nawe mbagambye msala ya feno yetwanjudde tuze nakula folo kuno olusoka mubudde obwekisiibo kyetwatandise olunaku olweggulo kisiibo kyaffe fena tumanyi bulungi kyanaku 40 okuva olunaku olweggulo kitwala ennaku 40 netukimanyi nti kyatandise nga 2 March ate pasika yaffe ejja kubeerawo nga 17 April oba omwezi ogwokuna wa mu Uganda gwe bayita kafuumula mpawo bw'ogattagattamu ennaku oba okubala okwagala nga tewakyawa musomesa wa kubala ne subject yaakwo zibe ennaku 48 okutuuka nga 17 netuyinza okwebuuza yinza okuba tonnagattamu gwooza 40 siba ennaku 40 naye bw'ogattagattamu tuuka ku pasika ziri ennaku 48 yinza okubaayo nga waliwo ateebuuzanga ku lwaki ziri nyingi bwetyo naye nga batugamba ennaku 40 kaakati okutuuka 17 ziri ennaku 48 naye ojjamu sande meka tulina sande esooka eyokubiri eyokusatu eyokuna gye bayita letare sande ne sande eyokutaano kati ezo sande ozijjako kuba sande tetusiiba sande lunaku lwakuzuukira kugamba lunaku lwe tujjukirako amazuukira ga mukama waffe Yesu Kristo kati bw'ojjako ezo ennaku 5 osigaza mmeka wasigala mmeka 43 lwaki tezikendedde akati ekisiibo kigwako ku lwokuna olutukuvu kati bale ennaku 3 ngodde mabigere oba ku lwokuna oluki olutukuvu kati osigaza ennaku 40 kati bwekityo bwe kiri naye batusaba nti n'ezo ennaku gye bayita Easter Triduum ennaku 3 ezo ezakasamema okuva ku lwokuna olutukuvu newakubadde ekisiibo kigwa ku lwakuna olutukuvu batusaba tusiibe ezo ennaku 3 olwokuna olutukuvu olwokutaano olutukuvu n'olwomukaago luki tutwongeremu ezo ennaku 3 olw'ensonga nti bw'osoma mu Matayo omutwe ogw'omwenda olunyiriro lw'14 omutwe ogw'omwenda olunyiriro lw'14 ojja kugenda osomewo Matayo omutwe ogw'omwenda lunyiriro lw'14 abayigirizwa ba Yohana Batista n'abafalisaayo bajja eri Yesu ne bamugamba lwaki ffe tusiiba naye abayigirizwa abo bo tebakola ki tebasiiba Yesu kye yabaddamu era mu Matayo omutwe ogw'omwenda lunyiriro lw'15 olujja zisoma 2:14-15 yabaddamu bw'ati nti abagenyi abali ku mbaga tebayinza kusiiba ng'omugole waki akyaliwo n'agamba nti balisiiba ng'omugole abakoze eki abajjiddwako Yesu bamujja ku batume lunaku ki olwokuna oluki era kyovola tusinziirawo ku kyawandiikibwa ekyo nti balisiiba ng'omugole abajjiddwako omugole waffe Yesu bamutwala ku lwokuna olutukuvu Yuda Isikariyota bwe yamuweerayo era ne bamuwamba nti waaliwo ennaku y'amaanyi okukaaba n'okuluma obujiji akati batusaba nti tusiibe olw'ekyo nti n'abatume bwe baabajjaako Yesu nabo baasiiba paka Yesu lwe yazuukira ku lunaku luli olw'essande so kati ezo ennaku 3 tusabibwa tuzongeremu naku ki zetutaliirako nyama ekyo ekibuuzo bakibuuza nnyo ennyama tujagala nnyo
Nenze sijiria tojimpa angana zewu. Siria nyama, siria nkoku. Yavye nyanja vyoka, ate mputa. Hakati luachi. Nakuchize tu, atupabuza nyo, nakuchize tuwa inakulira kwa nyama. Bintu inotubi manji na etu viera vira. Era singa ngamba, bemalo babu lile naku. Nengamba tuwanike mikono banji chaba kwa atideyo. Wani inagwe nalavye, nga inaka vonerokevu. Nga bamusize vu. Olunako uloksa tuwe vute wali kuliachi. Abali deko nyama tuwanike kumikono. Kebali yokale chama, katonda halaba mchama. Ye yakulavye nenze ninagwe nalavye na akabonero akevu egulo ngasaba esuwani ye nyama nawo inza okubola nagwe yalavye nenga yabadde yerabide obanga ti yabitwalanga ki kikulu lwokusatu olo lwevu tusabibwa okusibira ddala nnyo kubanga ekisibo lwe kiba kikola ki kitandika eba tusaba n'okwejjusa era batusaba n'okwegayirira nnyo n'obutalya nyama banji twajiridde kama basasire wakoze ekibigenda wejjuse n'olwokutaano buli lwakutaano mu kisiibo tetulina kulya ki nyama waliwo argument yaze mu group emu nti nejjiri baligenda kufuuka nkoko oli abuuzizza waliwo group gye nabaddemu emu nti ekitegeeza naye tetulina kulirya kuba libali ligenda kufuuka nkoko ne mugamba gundi atereka tuwanvu ya bwoti ejiri baji ejisi nkoko kati tulina kusiba nyama nga omulimu enkoko enyama yonevamu muchi omusayi okujjako ekyennyanja si nyama nze ndi watuufu ali ebyennyanja eyo si nyama naye enyama endala evamu omusayi nte bizi biki abantu bangi kwegenda obuuze oba abembizi tebakoze gulo oba abente bucha tebakoze nenga uza basilamu bebajiride fefe nyine abalina obubonero lwaddu vano kulanchi ng'ogenda ng'olye nyama yo naye nga twakoze ekibi olunaku olweggulo abaalidde ennyama na buli lwakutaano waliwo ate abagambo na buli lwakusatu mu kisiibo si buli lwakusatu naye olwokusatu olwaki olwevu lwokka lwe batugamba olwokusatu na buli lwakutaano buli Friday olina kulya kanyama zomuzi saving tusiiba ki kino kye kibuzo kitera okubaawo tubajjukiza bujjukiza abamu bimanyi naye waliwo abamu batabimanyi osobola okusiiba ky'osinga okwagala weebuuze kiki kyensinga okwagala nize okubeera simu ng'ekutwalira obudde bwe kujje ku mulamwa bakusaba budde obwo gisiibe abamu tava ku WhatsApp aba online va ku macha paka n'ekiro yonna yonna ng'ali online kati esimu ewe bekufuukidde ekizibu ng'ekwawudde ne Katonda wo bakugamba gisiibe waakiri waali gijjeeko nyinza okubeera ebikutwalira obudde ekyosinga okwagala nga kikutwalira obudde ebyo batusaba tubisibe buli omu anoonyeeyo kyasinga okwagala oli ayinza okugamba ti nze nyisinga kwagala mukyala wange oba mwami wange kati ye mukoze ntya mugende musome essomo eryajjo essomo eryasoose mujja kulaba kyerigamba ku nsonga eyo mujja kukinyonnyoka nakyo ojja kukitegeera bulungi tinoonyayo gwe kyosinga okwagala ennyo nga kikujje ku Mukama nyinza oba okyagala naye nga tekikujje ku Mukama naye waliwo bye twagala ennyo nga bisiikirizza obudde bwaffe obw'essaala bisiikirizza Omukama Omukama tetukyamulaba olw'ebyo bye twagala ennyo Mukama atusaba tubisiibe atusaba tusiibe n'ebyokulya bye tusinga okwagala tirondobayo kimu ekisinga okuwoomera naye ng'ate nga olunaku bwe luyitawo nga tokiriddeeko owulira bubi nti ekyo kyayagalira ddala kyokiweeyo nga kikuluma noonyaayo kyekulya ki ekisinga okuwoomera oba kyosinga okwagala okiteekako olumu n'essente nnyingi ekyo
okize ebbali. Nti ate bw'osiiba ekintu ekyo kyonna kyonna ky'osiibye, ssente ezaali kiguze zikwate oziwa baki? Abatalina. Guliramu abatalina. Totereka nti tuneekulisa ku lunaku lw'amazuukira. Zigira zibeerawo zinandaba oba tolina by'osiibye. Ne ky'osiibye ssente ezo data oyo mundeetere nze wali bantu bangi bajja wano ku lwokubiri. Ti Father, yono data wange gwe nkozesa omwezi guno muwaddeyo 20,000 mugulemu akawunga n'omuceere ziyamba abantu. So noonyayo ky'osinga okwagala ekikutwalira ssente, ate ssente ezo z'ofiisi zaawo funayo bw'oyamba eyo oba tobalina leeta wano. Ffe tulina bangi abajja wano bayinza obutakutuukirira, naye ffe buli kiseera babeerawo wano. Leeta. Ate batugamba n'empisa embi, oyinza okuba olina empisa embi nga yakwata nga buli omu agigamba omwana oyo alina akagunda, omwana oyo avuma, omwana oyo akola bw'ati, nga buli omu gy'asongako buli amu kyakwogerako nga ggwe ogyenyumiriza namu, ng'era bayinza n'okupangisa oba mu kuvuma. Tijangu omunvumire nkuweeyo ebiri. So kati empisa eyo gye bakuwaanamu nga mbi naye nga naawe ogyeyagaliramu, Omukama ataawo ekukutte eyo empisa embi ekujje ku mulamwa, nti nayo osobola okugiwaayo mu kadde kano. Biyinza okubeera byakunywa nabyo Omukama atusaba tubisiibe, naye nga bwe mbagambye twe tusiibe ebyokulya, ssente ze waalikozesezzaamu ekyo zitwale oziwe abanaku. Baani abalina okusiiba? Ffenna tusabibwa okusiiba ng'Abakristo. Naye ate waliwo categories ezimu ze batugamba nti awo tebandisiibye. Okumulimu abalwadde, oba mulwadde ekimubeezaawo kukola ki? Kulya. Tasobola kubeerawo nga talidde, ayinza okutufaako. So omulwadde ye bamuwa excuse nti asobola okubeerawo n'alya n'atasiiba kubanga aba abyetaaga. Kakati mulimu n'abaana abato. Baana abato nabo batugamba batannabakwawula, abo nabo tubalumya njala olw'okuba gwe omukulu osiibye. Mwenna mulina okusiiba ewaka, nsazeewo. Aa, abaana abato mubaleke balye, nabo tebannategeera kisiibo kyeki. Kyovola ne kusembera tetubakkiriza kubanga tebannategeera Yesu y'ani. Tebannatuuka myaka gyawula, emyaka egyowula emyaka 7 okudda waggulu. Tutuula nti omwana afunye amagezi agaawula, kaakati oyo asobola okusiiba. Naye baana abato tubawe bo balye. Bagamba n'abayizi tebandisiibye olw'okuba nti babeera ku ssomero nga bali bize bakola ki? Basoma. Naye mubalwadde mubaamu abakyala ab'embuto, mubaamu abakyala abayonsa. Omukyala ali olubuto aba alina omwana gw'aliisa ate omuki omulala bw'atalya emmere, kubanga omwana alya ku mmere yaki? Eyeba madda oba butemu. Ogamba nti kansiibe, tobaliridde mwana ali mu luki? Mu lubuto. N'okuyonsa, omukyala yeetaaga okubanga alya asobole okuyonsa obulungi omuki omwana. So kati olw'obulungi bw'omwana oyo omuto, omukyala babakkiriza okuba nga balya. Kala ki ekozesebwa tugimanyi bulungi ya kakobe? Kala etegeeza okubonerera. Buli lwe tugiraba ebeetuyita ffe ng'Abakristu nti tubonerere, kyokola ne mu kuziika tugikozesa. Kyona agenze n'effe abasigadde ku nsi, Omukama atusaba tukyuke kukyuka. Tusabibwa era kyokola tuyimba leero tubonebone, tubonerere, tuwone omuliro. Kale eyo etuyita tukyuke tubonerere. Budde obw'ekisiibo tetulina kuyimba kitiibwa. Ekitiibwa tujja kukiddamu nga Mukama waffe akoze eki? Azuukidde, ng'awo ekitiibwa kye kikomyewo. Ebyo byonna tubyerekereza. N'erita gy'abeera wansi, ezo ennyimba ezirimu okutuwanika ennyo tuzeerekereza, ne tubeera mu mbeera ey'ekisiibo. Oluyimba lwa Aleluya nalwo tetulukola ki? Kubanga Aleluya kitegeeza ki? Azuukidde. So katulindira ddala
kuba kati tutandise obudde obutuufu obututwala n'embudde buli obwo okubonaabona kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Akati tulinda ddala azuukire tuddemu tuyimbe eki aleluya. Era teweerabiranga ggwe akuba ennanga n'okuba aleluya, tujja kulowooza wasuze oyina byonywa naye ng'ate bambi tolina biwanywedde. So gezaako okulabanga ennyimba zo ziwandiika bulungi, aleluya, ogikole ki, ogyesonyiwe. Naye tukimanyi bulungi waliwo ennaku enkulu ezigwa mu budde bw'ekisiibo, okugeza nga 19 ba Yozefu ne ba Yozefina, waliwo olunaku lwa ba Yozefu ne ba Yozefina 19 guno omwezi. Kati luba lunaku lukulu nnyo oba lwe bayita solemnity. Kati ennaku ng'ezo zo bakukkiriza ekiki? Ekitiibwa, kubanga lunaku lukulu nnyo gye bayita dispensation, tukkirizibwa batuwaayo mwaganya kulukuza mu kitiibwa kyalwo. Naye era aleluya tekola ki? Tebaako. Naye ekitiibwa kibaayo n'enzikiriza ekola ki? Ebaayo. Kaakati era 25 tukimanyi buli nkwekubuulirwa kwa Maria, baamubuulira nti alizaala omwana wa Katonda. Kati olunalo lusigalayo nga olunaku olukulu ennyo, era ne kale yambalwa ebeera ya kujaguza kala njeru n'ekitiibwa kikola ki? Kiyimbibwa. Wayinza okubaawo ayagala embaga mu budde obw'ekisiibo, naye tetubagamba nnyo okukola mbaga olw'okubanga nti tetwagala nnyo bikujjuko mu budde buno, buyinza okusuula mu kikemo n'olya kyewasiiba. Omulabe Sitaani n'agamba osobola okulyako ku jjinja eryo otola ne kakuba akawoowo ku mukolo. Manyi ku mukolo wabaayo ebyokulya bingi, mwana ayinza okuyisaayisa ng'agabula n'okemebwa, agamba nemenyera bwereere mpaako nange nnyweko. So kati ku mikolo tetwagala nnyo bantu bakola embaga, naye bwebanga weeri nga tewali kyakukola era n'ekitiibwa kiyimbibwa ng'embaga ekola ki? Egenda maaso ne kuba budde bwa kisiibo. Kale tugezeeko okulaba nga tugenderera ebirina okukolebwa mu budde buno. Ebisinga twabiwulidde yonna gye twabadde, tugezeeko okulaba nga tugoberera amateeka bwe tunaaganyulwa mu kisiibo. Twejjuse kubanga tujja kuswala nnyo nga Mukama waffe Yesu Kristo avudde magombe, naye nga ffe tukyali mu magombe g'ebibi byaffe tusabibwa twejjuse. Ky'ova olaba buli lwakuna mu budde buno obw'ekisiibo buli 9 tugenda kubangawo n'okwejjusa wano mu lutikko mu budde obw'ekisiibo buno buli lwakuna tugenda kubeerangayo 9 ez'olweggulo tujja kubangawo n'okwejjusa wano. Tujje twejjuse ebibi byaffe tubonerere olwo tusaanire okwaniriza Mukama waffe Yesu Kristo mu kitiibwa. Mukama abeere nammwe.